namusanga okugundi kusheru nga bazimba Shere Kampala Muhanga mugamba naye muzeeyi nantunula naseka buli omu n'ava ku munne buli omu nange ningamba kansirike. Kati omugenzi ono gwe wategera ddi nti taatawo era wakoma ddi okumulaba oba okwogerako naye? Nze okwogera na taata wange oyo aweddeko emyaka ng'ena kugamba natudde kumpi wakoze akakolero manya kati nosooka mu kyaki mbeere kumpi bayita abaana nsituke nange nteekeko ekimuli abantu tebeekanze gamba atono kati nga bava ekabaala bangi ababaddemu bonna bamanyi tebakunyeeze nostukira mu baana n'omukazi abadde atudde ngaawo tayogedde naye antunuulidde bw'ati ningamba n'obugonda ba sitayiro ki ngenda kukiteekako kino ekibabadde babalina kinsitukiddewo bwe bamaze okukikwata nange ninsituka ninyimirawo ku keesi nange ninkikwatako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani nenkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abalemeddwa okufuna visa. Nantegeeza eri Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemeddwa okufuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku namba 0752 87 15 15. Story ya mwana mulenzi Rose omwana agamati mwana wa mugenzi Aponye amanya azema ishara mpima mama w'abalungi sekenda sibwe wa mama ina ujegere enanga nyingi okubanga tukoma ole kitu kyafe ekyokubiri ku story eno kati nze owokubiri ffe tuliwo ffekka abaagala abantu abalina ebizibu abantu baagala abantu abali obulungi naye Queen Mother nagambye sigenda kwagala bali bulungi bokka njagaze muntu bagambye ndi wakubiri ayagala abantu abali obubi si kubeera bubi nti olina kyakulya si kubeera bubi nti olina woosula wabula abali obubi ku mutima ng'olaba gukosebwa mu butuufu ng'olaba gumenyeka gugenda kuvaawo yensonga lwaki n'owolaba logo yaffe eyo tukulaga nga tuwaniridde omutima ogwo tetwagala gwabike tetwagala kutukemu tulina okuguzza tuguwumbewumbe tubeere nga tuli basanyufu mu nsi yaffe eno Uganda. Ngenda kubanga mpumulamu katini wabula nkomewo ne maama gwe twayogeddeko ne programu eyasoose atubuulire ku by'okuziika byatambudde bitya byagenze bitya kubanga kirabika embeera teyabadde ennungi n'akatono okusinziira ku ssimu ze nafunye ku baabaddeyo ate era mmale nfune n'omwana Bros atubuulire kuba twalabye nga bamusikasika atubuulire kyabadde kitya yamaze n'aziika oba teyaziikidde ddala ate tumale tufune ne ku b'eŋŋanda tuwulire ensonga eno bagyogerako ki. Tulina abantu ab'enjawulo abadde ku mukutu gwaffe mwasindise message nyingi nga lwe n'abankubidde era ku bankubidde olina eddoboozi ly'ogenda okuwulira yabadde ekirowoozo kiranga Queen Mother nze saagadde kuwandiika kankubire direct nkubulira ensonga zange naye ogenda kubanga omuwuliriza. Mu message ze nasomye mwabaddemukko n'ab'eŋŋanda nga bagamba ekituufu omwana oyo wa mugenzi
mwabaddemuko kubenganda side eri nti bulijjo Bruce muntu waffe ng'amuzaala maama bamumanyi. So ekintu kino kyazibudde ku bantu abamu abadde tebamanyi ani ayita ani, so tugenda kubanga byonna tubitegeera mu programu eno. Wabula nga programu eno weeri nti onyumirwa n'oyiga ate n'ojjamu, njagala nteekinga omukisa gwange guno okusooka okuwabula oba okujjukiza abantu beerabira maye batugamba bannayuganda tuli bakujjukiza nnyo nti singa oba ozadde omwana kyandibadde kirungi ekika ne kibanga kimanyiiko. Fine babadde bamanyi naye ab'enganda tosuula nnyo bbanga ppanvu. Kino kijja mu comment section gye omuntu yagambye. So omusi babiri abagambye nti abadde alinda ki, abadde luddawa, lwaki azze kati. Kituufu yagezaako nga bw'agambye nti yagezaako okunoonya taata oba ab'enganda naye nga bamwesamba kuba ne maama yennyini yatulaga omwana nti yamutuukirirako maama ono n'amugamba taddanga waali. Kirabika abadde agezezzaako ng'omwana. Wabula kyensaba ki nti abantu tuterezenga ensonga ng'abantu bakyali balamu. Tuterezenga ensonga nga bakyali balamu. Kati gwe wenna ali eyo kujja kuseva soul. Tolinda taata kufa, tolinda maama kufa. Mbadde nsaba jangu nga bukyali tulabe nti tuba kyakola DNA ekolebwe nga bikyali. Tedigamba nti ze taata yanneegana bangi beeganya abaana bangi tebaba buyambi naye ate oteeka mu mateeka, amateeka gajja kujjayo, amateeka gajja kukkirizisa okukola DNA eyo. Tebiriiko kwagala kuba omwana oba wamuzaala ng'okimanyi nti wenkola ekikola bwe kiti kisobola ovaamu ekintu bwe kiti. So tekijjaawo bweriyo n'abaami abagamba nze naliko nayo olunaku lumu n'eddakiika 3 tezaawera aŋŋamba nti ndi lubuto. Tekigaana lubuto kubeerawo, lwabeerawo. Kati oba ng'okiwakanya kkiriza DNA ebeere ng'ekola ki, ebeere nga ekolebwa. Bantu bange abali eyo ng'oli mu mbeera bwetenyigirizibwa, taata akweganye, taata agaanye okugamba nti oli mwana we, babiwandiise tomulinda kufa. Jangu tulabe engeri gye tugenda okuba nga tukolamu DNA ng'obudde bukyali, taata amanye nti omwana wuwe aleme kwegaana. Tova ku program Save a Soul, tugenda kuba nga tumulamu katono nkomewo n'amaloboozi gano. That guy started again. yafunamu obuzibu n'ateera kubuuza mukaziika kushika twabwina akavuyo omwana bamutireho za polisi bamutireho za kadeyideyi omwana tebakwenda ze kuziika omukazi yayemerera omukyaki yagamba nti omwana we Aponye omwana akaba amweyanjire takumwenda apolo akasiga abaana 12 hona totugambiraho kaki mbagambe kake ntugire nti ensonga ezo twazikwatisa tuta nishikwara be yakuyamuzira kamwanga akamurika akagenda akamwanga akamuribwaho n'omukazi ngeni kandi omwana ko yayishire kuziika bakamubinga mwishingire nti konko mwana okamureba mama nkahe omwana iwe mwana wawe okamureba hokwe mwaganira Leka nkubuuzeyo mama okagambaho na family ya Aponye kukureba nti ogwo mwana nibamukora ka DNA bakareba oba nuwo mwana weye ubwayanjire namwene nicyo kirishe kubaho iwe mukarwarisha azingahe mukuziika okuziika tukasha ina ezekiro ezo mushana babiri baziika nyuma kinyo mwaza ninye
konka mutabani wawe okagambaho nawe mutabani wanje nawe akaba ariyo kuziika bakabanza bamutanga kuyarugire mu cyaki nyesakaleho kuyaza kuziika babanza bamuzibera kubarugaho yarabaho yazamu bamuzibera ngo ataza no kwemerera kuha ikimuri omucyaki tukareba akahaye ekimuri n'abaana abana abandi nikishane bamumanya rero ngeno kandi kuyaza kubaza kwa speech yaza kuzayo nibo baramukiriza baramushoboza baseruka nkahiyo mucyaki omukuziika bamushoboza bamukiriza tuteni bamushoboza rero obo abantu bariyo nibareba abantu bariyo barareha bagamba bayomba batera engalo nabusha batwara abaserikale bashoboza konka kumwagenzire kuziika bakabakira tuzaka mubaziki kusha okiikarwako n'abantu bandi kwikaraho n'abandi bantu nobwo mwana nawe ayikara n'abandi konka ngeno rero kutwakire hakuza nyine umwana araza kuza kubeja kutaho kimuri n'abandi kugira kindi batarinda abantu bakagamba kimama kubakiriza go mwana bakamushohora bakamuteeka aheru abantu bakagamba kisha baba barabimanya bakagira ngo bamuzibirira ki basi bini nk'umuntu uri mu kaye akozesize kandi n'abaserukale baba bagiraga ngo utarabafu ni ati shira kambuze mama ikintu kimwe ogwo mukazi akakwata ekishani ky'omwana yakyereza abaserukale batamwikiriza kuza kuteekaho itaka kuba nicyo babiri baramugirira ngo atatahamu kuyayijaga bamumanya bareba ngo ni woko abakulembeze b'okukyalo tekuliko yavuddeyo konka mama kankubuuze oyine pulaani ki ey'ogwo mwana because hati nk'okuleeba bija hati kubaganamu ebintu iwe pulaani tozayo omukejo ey'omugyenzi Aponye okagamba n'omukazi mukafuna entegarika mukagenda mukakora DNA shano okafunaho abagenzi ba Aponye abakumanya bace mukasitama mukagamba mukatwara DNA bakamukora DNA wete nyabo ona kaza mukaya wabinjira umwana ngo atatahitaka rero nyo ndandikire mfumurire kunkanye wananyerena ngo baze kubakebera abo kucyara abo kuba hati natinayo no mwana hati yati misyo ali hano tagarukireyo omwinaha umpeho ngambe nawe doko twalire kayongere bikyebisoko otunyonyole Hello? Sebo? Wasibaje? Kunyinye nama wetinka muhitire bande hati mama bore chero taka rekamba nze ngambeho akacho Ruganda then ngaruke ntuzagamba konki wote ihaho simu ninchigamba niwe mama agamba ekifaananyi ky'omwana kyaliwo ku gate nga bagamba nti nno ataziika bakiraga abaserukale so kati omwana bwe yagendayo nga bamumanyi teba mu kuyingira ndowooza bwe yalaba abaserukale nga balina we bagenzeeko omwana n'ayitawo speed swe n'agenda we yali agenda okuteekako bw'atyo ekimuli eri ewaka awo bwe bamusitulira ne bamukwata ne bamusuula wabweru teyaddamu n'ettaka ku ntaana teyaliteekako anti kati ekyo kyetugenda okuddako naye mama agambye ekyayagala ayagala bakole DNA balabe nti kituufu omwana waaba waabwe bamuwe kye bamuwa waba si waabwe bamugobe naye nga anoonye gye yamuzaala naye nga ye mama agambye omwana waabwe ati mama tebamwaniriza nga Namwadu kuba ye mama yatuula eno mu bantu abali ordinary teyatuula eri bagundi gye baali teyatuulayo ng'abantu abalala wabula sijja kubanga Namwadu because mweyo family takyalimu ye yazaala mwana yali kuziika
hati maama kankubuuze abakyalo okuba bakagira ki omwana ogwo okuba amushohereze bakyeyamaani ba MP bakagira ki bakyeyamaani bakagenda kubalebera omwana bamushohoza abantu abekereziya abekereziya bamushoholeze munanga mu kuziika umwe bazobaraza kumuziika nibwo bashohoze bakamushohoza yeno ngo atataho ataza kwemerera n'abandi bana barasipiki atatahita kamgeni okay mu cyakine namwe akihangana yagira yasikiriza yaza kutaho kimuri n'abandi ukamureba mu cyaki basi barara kubashazire abandi bana bakamusharamu namwe hatutarimo bakamusharaho because omukazi akemera yagamba nti Aponye akasiga abaana 12 ogwo omwana waawe gakubanza akamwehakana yagira ogwo tali mwana weeye tebakumumanya. Okay, mama agambye wali mukwe bali batwalayo the casket we bali bagitwalirayo we bamukwatirawo ne bamusuula wabweru tebamukiriza wadde kuteekayo ttaka. Of course ba church leaders ne ba else baliwo naye bali tebalina kyakukola because kati abapoliisi n'abamagye be bali bakolaawo naye nga mutabani we gyali awo wali awo omwana wali amutu kulisimye nga teri mama aba NRM toinayo omuntu wa NRM omuntu wa NRM tubanze tuzeyo tugambe nawe akugambira ekyokukola mperezaaho omutabani ngambe nawe mama agambye talina ba NRM kati ye yalinga mukulu waabwe yali chairman so kati talina muntu wakubuulira oba wakukola ki naye bimusobedde. Hello? Ego sebo? Ono Bruce? Bruce? Kuwulike. Oli otya Bruce? Oli gye sebo? Ndije. Ngambira ebyali omukuziika. Omukuziika? Naye kirageti. Omukyalo. Kabale. Ofe Muhanga. Ati ko naye kirageti. Babanza bantanga. Hagira wanda byeho nk'omukiteteye. Nagumizamo naika kuzika kunaika aha gate ya garuka mu Bruce okajwara ekiteteyi nagenze aha mukikuru no yanfishira akenda kugira ndaba gate hakanyo be bamanyire ngo kunarugire Kampala hati bagora basirukara baramanya kugira ngo bantangira gate hati kuna yaza kurabaho naye koruguro ndiyo step aho bantangira ntabwo umusigazi umwe yabagiye twonka no muratanga ngo umushetura wangu ni mwene Aponye mushemiye kumurikuza akagera ki akaza kuzika hata aho naho nagiruka hati niyo nasitama aha shede nategereza kugira ngo bayemereza abana nanyengira iki oyemere nanyenyemerere naguma nyona nesitamaho ari kunyanya already cyusa mu Uganda hati kuba herize bagira ngo abana mwemerere nanye nasumaho nayemerera hata niho harizira bakanyama barangiza n'abavuze ntundi kuzika tata kimene ngo ndiyo ndazi kuwanti murangiriza bata konka bansinga mani bagira ki bakushoboza Bruce wali boyaji bora charoka cha Bruce boyayingira wali bwe yali agenda okuziika already bali bagambye dda abantu nti wali so
mu magezi amangi omukadde yayingira olugoye lw'omukadde omu ku kyalo n'amuyingiza ng'omukadde abakadde omanyi engoye ze bambala kati n'ayingira munda n'amubikka mu kiteeteeyi ky'omukadde ffe waffe yebeera ssuuka na kiteeteeyi n'amubikka n'ayingira agenda akole ki agenda asiike naye bwe yayingira n'atuulanga eri neera ne bamulaba Bruce kwe kuvaayo n'atuulanga ku shade alindirire nti nno bwe banaaba batwalayo omulambo oba bwe banaagamba abaana ba Aponye naye ajja kuyimiririra kwabo agenda afazaala ateekewo ekimuli naye tekyasoboka olwedde bakanyama baali weebali nga babategese dda kati abo bakanyama we bajjira ne bakwata ne bamufulumya wabweru ne bamusuula wabweru n'ababuuza nzize kuziika taata kati lwaki munsuula wabweru ne bamugamba toyogera tobaako nakyoyogera ne bamusitula ne bamusuula wabweru kati yakoma wabweru ne bikoma tebaddamu kutuza teyatuuka ku ntaana hati Bruce kubahereze kuziika otagambe n'omuntu wa famire kwonka kugira nti oyinayo ba anti bawe baliyo ni bingi otafuneho anti kugamba nawe ati anti wanje kankyamubona nkaye bankiriye kwonka oyina enamba ya anti waawe oyinayo enamba noyenda kukola kinkiwe Bruce noyenda kukola ki nooza garukayo mu maka g'omugenzi noyenda kukola ki hati nyo nandagera ekiturakole n'okushereza DNA habwokuba ahire banzibire kuzika kinkagarukayo hati banzibire kuzika hati nagaruka otora ngo arabaho ekizibu hati boshi DNA tebakuza kugikiriza habw'ensonga tebakwenda ogarukayo so iwe DNA nooza kugikora otenkiwe Bruce hati nyone ngo baleta batabani batukebere n'okugenda omu mateeka nooza kukola ki n'okufunayo looya nooza kukola ki alooya tumulina Bruce ffe tugenda nyowe tinkiini nalooya namubona ndaza okukulengana nawe kuleka nandasha mu buyanja kugira ngo nk'abantu ba gavumenti n'abantu bahabona baramu aho ekyalo kyona tiina otaramanya natakagize eki ekyalo kyona kiramanya agambye ki abora ekyawoka kye Bruce agambye ekisaawa eno takyasobola kudda mu maka g'omugenzi Aponye abeeko ne bayogera nabo kubanga kati already security ekyaliwo y'amaanyi era bamumanyi bamulaba ng'entiisa ye kyayagala ayagala kukola DNA ategeere nti gyeno gyenva talina kyayagala kira ajja sikola DNA baba nagikola ne basanga nti mwana waabwe ayagala genda kuziika taata kyayagala okukola Bruce abaana ab'omugenzi oyinemu munywani waabwe gw'okumanya nti ogwo mwana ne munywani wanje mu baana b'omugenzi oyinemu omwana gw'okumanya n'omanya oyina essimu yeeye tingiine mwana w'ekizibu ne bamwetaho gw'omwana ne Harold konka nawe ali nkowagizeemu kasooti Harold Broad okay ayinamu omwana gw'amanyi naye ayinamu obuzibu ku mutwe so tasobola ku avaako kati awo aba tasobola kwogera nnyo naye yekyayagala kufuna looya kukola DNA n'ebisigadde bigende mu maaso oli omwana yavaako gwamanyi oli omwana yavaako ayina ekizibu ku mutwe kubali abaana booli omukyala bwe yayisenga mukwano gwe naye n'ekirala essimu ye tagiyina saaba tasobola mumutuukirira
yali tajja actually omwana ono ojjukira mu story yaffe yasooka omwana ono yali talina kyamanyi yali masindi hati Bruce ano zagarukayo masindi lundo kuonko kiri Kabale nankyali Kabale kuleba nkokumulangerevyo kale Bruce ntuzagaruka tukutererere tufune ekyokukola kale kale sebo ntuzagaruka tuterere mama konka Bruce tudiyo ntukuronda esimu yawe tuyine ka network esimu yanjye kweli kubairaho konka nitubagitera negira teri available kosho kiri na mama niza kuterwa mama akumpereze ego kale sebo musibeje kale niwe sibeje kale sebo Bruce agambye nti nno essaawa eno alinze pulaani yaffe yonna gye tunaamugamba naye kyayagala kukola DNA oba naasanga nga si mwana ajja kunoonya ekika kye mama we akyaliwo naye nga ye mama we yamugamba ekyo kyekika kati ayagala kukola DNA naye afuneko omukisa okugenda okuteeka ettaka ku ntaana ya taata we amanyiyo kati essaawa eno engeri gye yalabyeyo kyayagala okukola anti kati awo naye kyagamba nti bwemba kati ewange waffe twalabyeyo naye tebanjagala kati talina kyakukola ayagala tufune plan. Ero libadde eddoboozi lya maama wamu n'erya Bruce ndowooza oliwulidde wabula ate ngenda kuba ku maloboozi aga anti yayogerako era mu puroguramu eyasooka n'abaako naye kyatubuulira wamu n'oyo agambibwa okuba nti nga relative wa Bruce wabula gwe wenna ali eyo nga sinnaba kuba maloboozi ago puroguramu Save a Soul etaasa emyoyo era nsaba gwali eyo yenna yenna obanga omanyi gw'omanyi anyigirizibwa naye ng'ate okwogera jjukira navaayo mbere eddoboozi eryabo atasobola kwogera alina ekizibu naye ng'ogamba naakyogerako naani essimu yange yeeyo wansi awo osobola okuba nga onkubirako ne tulaba engeri gy'ogenda okutaasibwamu tekiri tteeka nti buli puroguramu egenda kubanga ekola ki eragibwa ku mpewo bangi bazze ne tulaba ensonga ezimu nga zisobola okugonjoobwa nga teziri mu kamera so totya n'ogamba nti nze bannange ekizibu kintuddemu mpulira kindya kinzita naye ate wenaagenda mu kamera nze nfudde bagenda kunzita wenaagenda mu kamera nze nina ensonyi ate mpulira ntiddeyo munnange totya tufa nakyo jangu tusale amagezi abantu abamu betuteeka mu kamera oba avaayo nagamba nti kanzirye mu kamera kiba kimususseeko ng'alabye dda takyasobola kirinda takyasobola kubaako kyakikolera n'agamba nedda kaŋŋende nveeyo nsobole okufuna obwenkanya so jangu gwe asobola naawe atasobola kamera mwenna tubakwasaganya ne tulaba engeri gy'osobola okuba nti oyambibwamu katugende maloboozi gano nago ogeewulirire Kayombo mama wa Kayombo otumaze okugana naye byatubuulidde ndowooza obiwulidde bulungi ebyavudde mu kuziika ne Kayombo mwennyini yabadde ali kumpi ne maama tusobodde okumufuna kwatawe ku ssimu ye nga teriiko ne mukama n'atuyamba nti abadde ali kumpi ne maama naye n'atubuulira naye nga bonna ensonga gye balina eri emu yakola DNA tulina looya gutaatanso naye olugendo luno mpola mpola naye nga tugenda kuba nga tufuna obujulizi obumala okubbirawo katono nnyo ne mu ddoboozi ojja okuwulira mu maaso awo ebintu ebisinga wase byogera ate ebikakasa nti omwana ono ddala omwami ono yali amulabirira ng'akyali muto waliwo ebifuniddwako okuviira ddala ku ssomero gye yatandikira kuba yamutwala ku ssomero so mukama ajja kubanga atubeera mpola mpola kaseera kano tuna ennamba gye twafunyeeko bwe twasendiseyo lipoota waffe eyo n'atufunira ennamba y'omu ku barelative tugenda kuba nga tumukubirako tulabe ye kyayogera ku nsonga eno
twafunye enamba ya relative ku side ya Aponye tugenda kubanga tumufuna omukyalo ono atubuulirako naye ku bitono tuno byamanyi ku story eno tetusigamidde side emu tufubye nnyo nga bwe tusobola tulabe tufuna omuntu ku side eri abeeko kyatugamba ekyembi Bruce gwabadde gwasobola otuwa ku booluganda muganda we gwakwataganamukko naye oba ayogerakokko naye batugambye avaakokko so n'essimu tagirina bulungi katugenda kubanga tukuba essimu eno tulaba ate ye ku side eyo akyogerako ki kira ngenda kusaba tukubire ku relative ono waludda lwa side ya Aponye tulabe ye kyatugamba mukama atuwe omukisa agikwate oba tubuulire Jerry, can I call you back? I'm a bit recording. oyogera nyako utamanyi Luganda Hello? Wandi? Wasibota nyabo? Nasiba nyabo. Ndije nyabo? Muli muta? Tutine sho. Hati nywe mama nibanye tashira na kutererera hansonga za Bruce. Bruce no mumanya? Bruce? Oriya mtabano wa Aponye gubazibire kuziika. No mumanya mama? Hati no mwetota mama? Bruce? Ni mumango ko muntu nazigwa cha rohamwe. Konka no chimanya nti ni mutabanyi wa Aponye? Hati nanye mpureni babigamba abuna kuzena bacharo. Na yo ko muhanga tinturayo. Konka bakire nawe mpureni bagamba ngu ni mutabani wa Aponye. Iwe mama Aponye no mwitata? Aponye? Aponye kanyi neho mukashembe wanje. Ati yakana azagwana Aponye. Okay. Hachi ebyo bituriyo ntuhura nti ogwo mwana bakamuzibira kuziika. Mwine puranchi eya Bruce. Wanje? Mni mwenda kukora ki Bruce mwine ho ka puranchi ya kukuzibira nti Bruce bakamuzibira kumuziika odiyo mukazi yagira nti ogwo mwana towa mujenzi omujenzi akafa amwanjire amubinjire mu makageye mwine ho ki nkiwe ezenshonga nozigamba ho ki nazima abantu bari kumanya ogwo mwana bakuriyo kugira ngo no kutabaza kwena ngo afuna ibintu byishe abari kumumanya je mazima ni bamujurira abacharo nibo bakumanya omwejo family ya Aponye ine mo muntu akumumanya akagira nti ni kimanyogo no mwana wa Aponye mazima yani bamumanya ko kabo kugira ngo mwana ngo bangu akakura ashobora ari nko muyayi hati nje nsare shana nko ku batu sare batamufaho konka ni kigamba nti nibakimanya nti ogwo mwana no wa Aponye harufugwera kawale ni babigamba okay hatshi purani che yokora twineho purani che kureba nti nawenka Bruce nafuna hebintu ati yanyokwe amageza gunani nkuha kugira ngo kuwafuna enamba yanje kugira ngo wafuna enamba jeje amukishe wa Bruce inga ba sister be yabo ba brother be atakari bo oriku akari bo zebyo hon namba zao
hono osobola kutufunira ye namba y'omwana w'omugenzi tukagamba nawe tukaleba obwo omwana ne babaasa kumuyamba. Ati nyo kugamba indi kubasa kuhereza omwe okakonektingana nabo muwa Aponye. Nimbasa kweyambaza wanje ogombe ndi kuzikira. Ogogo owu nyinawe abenazagwa na Aponye. Ati nicho ndikubasa kuyamba. Okay. Kale ni nyendo jimpereze kanze ngaruke nkuterere ojimpereze nawe ninza kumuronda. Kale kanti ho musi mukale ndihandike rero namara ndikushomera. Kale. Tajagana. Reason, sorry. Should I omukyalo yagambye yagenda kuziikirako brother we. Lwaki yaziikirako brother we? Brother we because mu family eyo mama we yali akoze eki mama w'oyo muganda we bali bamuzaala ne Aponye amuyinako oluganda omugenzi. Naye nga ku kyalo buli muntu w'okukyalo akimanyi nti oyo omwana yali waani yaliwo omugezi Aponye. Buli muntu yenna akimanyi n'abamu aba family bakimanyi. Mulimu n'abaana abakimanyi nti oyo omwana muganda waabwe. Naye omwana ono yakulanga muyaaye. Taata we kyova olaba yamwesalako nnyo n'amwegaana n'agamba si mwana wange. Kuba yakulanga ali muyaaye ng'avaako ko oluusi tetumanyi oba yali anywa ku njaga ebyo tetusobola bibuuza ssaawa eno. Naye ng'avaako mu kuvaako kuba banga ne mu family eno waliyo omulala avaako osanga kiri mu family. Anti kati sisobola kigamba nti it could be in the family sikimanyi nnyo. I'm not in that family. Naye nga ye agambye abantu bonna bamumanyi ab'okukyalo bakimanyi n'oli brother we mama wakimanyi nti n'oyo omwana gyali. Kati awo kyagenda otukolera agenda tufunire namba ya brother tufune engeri gye twogerako n'aba family tulabe engeri gye basobola omuyamba. Naye nga b'okukyalo abantu bonna bakimanyi nti ono ye mutabani. Teyamuwasa mama w'ono omulenzi if bobo badde following a story eno. Mama w'omwana oyo yafuna olubuto ng'alina emyaka 16. Wasibotase ndije nibanyeta Shila nakutereraho nsonga za Bruce. Bruce owa Aponye omugenzi n'omumanya bosi buba yedita Bruce ogwogo yakoze ogwogo kuba bakirize kumuyiha kuziika. N'omumanya nyewe baranyita Shila. Ndio wa UBC Kampala. Bruce yija kungambira story yagira bakamukiriza bamunaga heru tubakwenda nziike naye ndaba nawe bamugire nti nawe ne Aponye akabadishi. So tinkumanya ne ndokimanyaho tokukimanya. Good afternoon, Council. Good afternoon, how are you doing? Yeah, I'm called Mai. Yes, Mai. Yeah, from UBC. UBC? Yes, Star TV. Yes, yes. Kati Council, mbadde nina story gye nkolako kuyono mwami Mwana wa Aponye yazzeeko wano ng'agamba Mwana wa Aponye story labika ogirabyeko mu mawulire kati nga yagala bakole DNA. Naye omukyala ng'alaze nti tagenda kukola ki kukkiriza DNA ekolebwe kati nga gwe munnamateeka osuubira tusobola kukikola tutya? Ebintu bibiri olina contact z'oyo omwana? Enki? Olina contact z'oyo omwana? Nzirina ssebo. Okay. Yazzawo nga yeekubira nduulu ng'agamba atya? Yazza ne yeekubira enduulu ne maama we. Maama eyamuzaala. Maama eyamuzaala yazze batukubidde ne bajja bavudde Kasese ne bajja. Omwana yazze Kabaale.
kati omwana yazze mama yasigadde mama tumufunira ku ssimu n'atunyonnyola nga bwe bamuzaalamu omwana nga myaka 16 mwami Aponye n'amuweerera primary yonna era bagayo kakafuba Bwiino ku ssomero gye yasomera naye ekiseera kituuka jjajja gye yali abeera mama wa Aponye n'afa ne anti yaliwo n'afa kati omwana family n'aba nga talina muntu ndowooza amwagala kubeerawo n'avaawo n'agendako ewa maama ewa jjajja azaala maama we we yatuukayo bakojja ne bamulaba bubi mbwe ebyedda eddiini zino zaali nnyo strong ng'omukatuliki tayagala mu protestant bikiwe ebyo kyekyaliwo ne bano okwawukana kati oba ne bamulaba ng'omwana w'ekibi kati omwana n'agamba yatwalizako paka siniya 2 n'akomaawo kati ensi n'emutwala abadde abeera Masindi musajja mukulu myaka 44 naye ng'alayika tali bulungi ensi yamukuba ali bibye naye mbwe abadde ageza okujjawo omugenzi yakoma omulabako okwogerako naye emyaka 4 emabega ng'ajja n'amugamba taata kino na kino mbu ng'amusekera busekerezi naye nga ne mu baana mu family mulimu amumanyi naye tebaagala nnyo kumwewa eri abane bali abakyala baali batongole omulala yafa naye ng'abaana we bali then n'ab'omukyala ono aliwo kati ono yali first born ye bamuzaalayo omu bile ebintu bibiri before kugamba ebintu bibiri gweyagala ki ekisooka yeetaaga okuyambibwa then eyetambule kuba bafamily yegambye tebajja gikola kati mu mateeka kiba kirina kutambula kitya ekisooka alina kwekubira nduulu mu kooti oba okitegeera yes kooti neforcinga abafamily okukola DNA kooti esobola okugamba omukuba anko weewaawo n'omwana w'omugenzi bajje bakole DNA oba okitegeera teri muntu nti nze ŋŋaanyi tize masti etteeka libateeka eba court order yavaayo n'agamba amanya ganze gyoffe tuli amusiima banzaako olunaku mama wange ye gundi ne gundi tata wange ye omugenzi Mponye era abanzaala mu kyalo kye ne mama wange waali buli kimu ajulira ndi mwana wa mugenzi we nagenza okuziika ne bangobayo ne bakola baki ne bakola bati bagamba siri mwana wa mugenzi abakooti enekkirize tukole DNA n'abantu bano wammanga ekisooka omukuba anko bange ekyokubiri gundi ne gundi ne gundi ndi wiringa okufacilitatinga DNA eyo era bali wiringe kati awo kijja kuba kimuyambye nnyo in that court ejja stoppinga proceedings zonna ezigenda mu maaso nga ye ensonga yabasoose kugimaliriza ye nyabo kati nze wensobola okuyambira ekisooka kubeera meeting naye okulaba how I can take on the matter muyambe to be recognized. Okay. Yes. Anti kati ku babadde boogedde bagambye nti y'omugenzi yagamba alese abaana 12 biological mu speech yaabwe nga ye taliimu 12 abo mu mateeka tetubigenderako okugeza nsobola nze okuleka andyogedde nga ngambye ettaka UBC kweri lyange naye ngena bisense si lyange lya gavumenti naye nga nayogera bangi tewalabyeko nga bagambye abaana bange abatuufu be bano benzaddemu ono omukyala omukyala nga yalinayo abalala kati eyo si defensi tobolaba n'ekiraamo kikuvaayo wabanga yakireka wabanga yakireka ekiraamo ne kivaayo nga ye tebamukonsideringa omwana then kifu oba kitegeera kati best game they can do is kugamba kale omwana tulowooza tiwaffe naye tukole DNA ye ewe fuluma nga mwana waabwe then balina omuconsideringa ye omu ku ba beneficiaries ate ekirala kasita mubeeramu history ya nasasulako ku school fees nga ne bo kenyini bamanyi na jjajjaawo omukyala nti yaliyo ate oluvannyuma n'afa ate kino nekyobeerayo kiti then kizibu nnyo okumwegaana kale kanso tugenda kubanga tukuddira kamale kabaka tunamugambye amale okuziika
kwawedde kati agenda kudda e Kampala ndoza tukwatagane bulungi tulabe we tumuyamba kuba ayagala bwenkanya. Kale mukwana I'll be available. Okay, thank you so much. Bannange ndowooza essimu mugiwulidde oyo nno abadde council tuli amusiima okuva mu One Mary and Company Advocates ng'abadde atutaanyiza atusigira ekifaananyi ku nsonga gye mubuulidde egenda mu maaso ku y'omwana mulenzi Bruce era ng'annyonnyodde bulungi n'atugamba nti n'eddaame ne we livaayo nga liraga nti omwana ono taliimu eddaame eryo libeerafu. Si bigambo byange mubiwulidde okuva ewa council era nga omwana ono tekiriiko kwagala nti maama agambye saagala oba abaana bagambye saagala kebeza musaayi. Court order weevaayo ejja kuba evuddeyo era nga balina okukebeza omwana ono omusaayi. Wekizuulibwa nti mwana wa mugenzi ajja kubanga naye akonsidaringibwa ng'abaana abalala. Eddaame nerinaaba nga likumye ku baana 12 ng'erisaawo full stop ng'eriko ne red pen bajja gijjawo naye ayongezebweko singa kizuulibwa ddala nti abadde mwana wa mugenzi. Programu eno tujja kubanga tugikwata mpolampola era nga nabasuubiza nti maama tugenda kubanga tumufuna era tujja kugezaako wabula nga bwe kintu so tetwagala kuttaanya tetwagala kuteekawo ate butabanguko oba ekintu ekinaakozinga ekintu ate ekirala tugenda bikwata mpola. Tugenda kwogera naye we tugamba nti tuve mu mawulire tugenda bimaliriza mpola besides the camera or behind the camera. Temwebuuza lwaki ate Queen Mother takomyewo tunnyonnyola kikyagenda mu maaso. Ndidda okyogerako nti kyagenda bwe kiti ne tetugenda kuba nti maama tumuleese maama gamba bwoti nedda. Sisuubira nti ngenda muteeka mu kamera mpozi wanabagambye Queen Mother tugende njogere naye nga tugenda munoonyaako nga bwe kiri nti abamateeka bagenda kubanga bakitambuliramu tugenda kijja mu kamera kigende mpola emisango jjukira oluusi titwala kaseera akawerako nga bwe kiri nti DNA zino zina zigenda okukolebwa sisuubira tugenda zikolera Uganda. So tujja kiwamu obudde tomanya naye nga tulidda ne tubabuulira ebiriba byava mu musaayi. Amanya gange nze mugamba Jolo Hassan, CEO Jolo Pearl Properties and Real Estate Consultants. Bakuwonya pressure y'obupangisa n'ofuuka landlord. Tugula ettaka n'okutunda ettaka, okupunta ettaka oba walina obuzibu oba oli alina ettaka lyalala li surveying, then tukola property management oba olina ennyumba ze zapangisa nga ziganye otuyamba ku bantu okuprocessing ebyapa byabwe land title processing ne transfers. Tukufalinga Real Estate Consultants free. Tukola supply za raw materials akasente akatono akamiliyoni emu n'ekitundu tubateekera estates ennungi, amasannyalaze weegali, amazzi weegali ate nga n'enguudo nnungi. So estates z'ebifo ebyenjawulo, Gayaza Road, Katosi Road, Masaka Road, Jolo Regional tusangibwa Misindye wano Trading Center obudde Namugongo nodde Sonde Misindye roundabout way. Ne office yaffe ey'okubiri eri mukono Kayunga Road awo after Ruby's petrol station. Office yaffe endala ey'okusatu awo Kamukamaleni. Kaso tufuna ku namba zino 0703 666 7575 oba 0782594309 oba 0703 1788 ne namba yaffe endala 0773 79 64 33.